Ekikapu ky'ebyemizaano agoca wano mu Bukyeire tubikizaamu omukono wandifunamu egoolo oba efirimbi oba omupiira nibwoyenda red carpet tujikusimba sawa ya sports wano ku Bukyeire. Kaseera ka Sports Kikapu wano ku NBS Radio, era nga munange Omulongo Rogers aliwo okuba nga abikutuusa. Ndowooza oba wanditandikire namayuga eyo alina ttiimu edabaireyo. The source aba champions baife naba Mayuge Boda Boda Women FC, the source. So aba boda boda engeri gye bavudirira esente mu bakyala bano, ndowooza oba bakyala baibwe, aye babatumba the source. So ni ba champion baife. So ni ba champ abo bawuse ekikopo bakubye bunya, bakubye bunyesesa ate yaboneke nga ate kabiri yabaye timu ya amaani ino. Gwawere 0-0 bajja mu penalty, penalty eno didi bakuba mani ababunyesesa bakubye nga bwakuluya kuluya kuluya penalty ina the source ate nga bunya SS yaba penalty biri donka tubayozayoza banaife kikopo bajja nakyo. Buli timu yatuse ku buwanguzi, omudozi muyaka, omudozi muyaka emidaali mwebale kuba nga ate mwedhumbira. So twasimbwire buti emipiira ed'abakyala engeri yetulina butiine bantu twidadi kuba amagombola gona gona district dona dona ate twadise ekikuduka kyaife eky'omwaka ogwo ogwidde. Olwaleero Uganda Cranes eri mu nsiike ne banaife aba Guinea. Guinea netukyaziza eri Morocco, ekyakizayo na Morocco ebizibu tufaananye. Waliwo n'abali kyakiza wano leero. Abanda under 20. Under 20. Somalia yona yakobye Uganda mutwambe. Tukyakizekwawo. Kabiri ate Somalia owulira otyawo? Somalia ate kiri kuluma, kiri kuluma. Aye owulira ole bwakani ni Somalia twena yatusabye era erikyaliza wano. Kiri muluma, kiri kuluma. Ate nga Somalia bwena atuuka otukyaza eri tukyaliza Morocco kuba yona tulizana nayo. Kiri muluma, kiri muluma. Zanzibar yatukubye Sebanda 15. Batukubye penalty gwawere endala ndala. Kiyaka. Penalty. Uganda okubwa tigakola mawulire. Olwaleero Kinuma. Olwaleero Oba tukuma. tulina Express ali kuzaana ni banaife abawakiso Giants. Yudukira bale baali babawera hooliganism. Ayo omupiira ogwo ogwaliyo nga 19 bagusiseemu olw'ekivulu ekyo ekijja okuba mu kisaawe ky'abanaife abawakiso Giants, so bagusikamuuko. Aye nga abo bali abavubuka abasatu abakuba lefali disciplinary yabakaliga emyaka 2 ezira kuseetaire ku kisaawe. So tulina edda Euro qualifiers idda kuba koyongera okudifuna mu mawulire gaife aganaidde mpola mpola. Olwaleero Uganda Cranes, Guinea osobola okujja mu kadinisa wagusiba niwotera otukoba mbu bwe tuba tuzaana ogw'abasaada gwo basibe nga bawere tiimu gye tulizaana nayo. Owere gye Aye bwe tulizaana. guba gw'abakazi Tiimu ya Cranes eyaife. Kale, Oba nga munange ojja abanaida butukenguke banatandikira awo. Kale munange.